Bagazo bulungi bagala okwebaza mwenna olina kyebakoze olaba kyembaga yaffe efuuka ekyenjawulo sebo mwana mutebe nyina okutafu nti yirire bya saba mwenna nga lukawa ate amala okulembere amuke waggulu wali ate mulabe ekyenjawulo ensanyusiwo omuzakwera yantegeereza yabatasiriza kitaatokereera era nensabibwa sebo omunyalwanda wa kabaka leero sipayo chairman ki mu kigambo kimu ng'ensonga eno bwegwa yange obuuze balwiri b'omu disitulikiti eno b'ofunye abangi b'engati chairman ero sipayo Mityana district Mugisha Patrick omunyalwanda wa kabaka neyazanyo mukadde waffe mfunga okuva mu bwakabaka bwa Buganda bonna abagole baffe abalungi bakadde baffe abawatuzaalira saidi zonna njala bala musaako obuligezo nebyamukamala yenze Mugisha Patrick ekimye omunyalwanda wa kabaka era yenze sentebwa disitulikiti Parliament rwange namwe mwaliriza ne bannabijjala mwenna waliwo mwaliriza mwenna muli wano ng'abajulizi nga omupaka waffe wa Parliament yetwalira obufumbo yagamba alinga kikakitowo kijakuba waggulu nga kiroozi nga kikukulula okimalira nga kiroozi ddala Ojala kuwomera olukundo kama bawezadde yala abaana twagala okuvumirira ebikolwa ebyo ate okusaba okw'amaanyi nammwe nga muli eno meze entukuvu mwongere okubivumirira ng'ogende busuubizi okyali mukusaba mwebale nnyo okujja abasoose okusoose eno ogyeko n'emirundi emirala nasobola okulaba nasobola okulaba olwaleero nga bannaffe tubeebaza nnyo beebaza nnyo obumu eronkai lwasitazaakambeerweru. So we ask you to take our messages seriously and urge you that our messages guide you to decision making in at that point in marriage, at that point. Wekitiibwa omulabizi mwongeremu engalo sebo tweyanziza nnyo okujja kwammwe ate n'okubaka obwo otutisse wakyaliwo akatereezo bakatiri nnyo Kate baffe mwenna mukkirize emwanjuddwa baddamu abagole baffe onalebozaate n'omukyala Bridget banekokere abakristu baganda bange abasse ekimu tujaguza emyaka 4 wali eya Ssaabasajja Kabaka gyemukulembererako eyamyuka Busimbi kyekifo we tugenda okusembereza abagenyi baffe mwenna be twayise. Abagole bajja kufuna mu kifo ekyo nga bwe kyalambikiddwa ku kaadi ze mwafuna. Embaga tejja kutwala ebiseera biwanvu. Bagazo bulungi bagala okwebaza mwenna olina kyebakoze olaba kyembaga yaffe efuuka ekyenjawulo sebo mwana mutebe nyina okutafu nti yirire bya saba mwenna nga lukawa ate amala okulembere
bamuleke waggulu wali ate mulabe ekiyinjazo. ensanyusiwo omuzadde yantegeereza yabaddasineza kinatera okutereera era nensabibwa ekiro omunyalwanga wa kabaka erosipayo kyama kiri mu kigambo kimu ng'ensonga eno bwekuba jangu obuuze bamiri b'omudisitulikiti eno bofunye abangi bwebati kyama erosipayo ekyana disitulikiti Mugisha Patrick omunyalwanga wa kabaka. Neyazanyo mukadde waffe mfungo okuva kwa Kabaka bwa Buganda bwonna abagole baffe abalungi bakadde baffe abatuzaalira sayidi zonna njagala kuba nakusaako obulijjo nebya Mukama yenze Mugisha Patrick Nshimye omunyalwanda wa Kabaka era yenze ssentebe wa disitulikiti Parliament gwange nammwe twaliriza ne bannamikyala mwenna waliwo twaliriza bantu mwenna muli wano ng'abajulizi nga omupaka waffe wa Parliament yetwalira obufumbo yagamba kiringa kikakiro kijakuba waggulu nga kiroozi nga kikukulula bwokimalira nga kiroozi ddala ojala kuwomera olufumbo paka bawezadde yala abaana twagala okuvumirira ebikolwa ebyo ate okusaba okw'amaanyi nammwe nga muli eno meze tukuvu mwongere okubivumirira bwogende busuubiza Okyali mu kusaba. abasoose obusoose eno ogyeko n'emirundi emirala nasobola okulaba nasobola okulaba olwaleero naye nga bakati tubeebaza nnyo beebaza nnyo obumu eronkai nabasikanzaakambeerweru. So we ask you to take our messages seriously and urge you that our messages guide you in decision making in the family. At that point, marriage, at that point. Wekitiibwa omulabizi mwongeremu engalo sebo eyandiza nnyo okujja kwammwe ate n'obubaka obwo otutisse wakyaliwo akatereezebwa katini nnyo okukomeko ekiteri kadde baffe mwenna mukkirize emwanjuddwa waddamu abagole baffe onalebozaate n'omukyala Bridget banekongere abakristu baganda bange abasse ekimu tujaguza emyaka 4 wali eya Ssaabasajja Kabaka gyemukulembererako eyamyuka Busimbi kyekifo we tugenda okusembereza abagenyi baffe mwenna betwayise. Abagole bajja kufuna mu kifo ekyo nga bwe kyalambikiddwa ku kaadi ze mwafuna. Embaga tejja kutwala ebiseera biwanvu. Oye, pasando de Guanama. Wendy.
Mupe wakati Mama presi kumuveyo bayo muveyo abantu bamwerekedde ku bbeeri Hello. Finish up. That what part of the day you are talking or you want to have. That's the thing. Many times we can that part that even if it's done from outside, take that to what is Uganda, the pearl from Africa. That's what we are working for. Thank you for coming. Yeah, Honorable Tasmani, and come again to this. No, Sakwatonda, Munyan Santu, and Wana, you want to Thank you.